Eyavumye famire ya ba Mayanja kawedde mudda wenjogerera munnange yasuze mukomera ekiriwo kati bibino naye nga ne ba social media in-laws munnange bamutwalira ddala speedy. Omukulu Abedi Bwanika agamba banopo baagala kumutta mulina mu masawo hanyuma nyonga ate omwewuliriddeko. Wabula ng'ate n'ebyomuwala eyatemuddwa ebipya bizuuse. Embeera nga bweri ewa ba Mayanja ngenda kuba ng'ate nga kutusaako mugojovu ago na gasinga kao. Ku SA News UG kwoli kansubire nti muli bulungi muje baleko jonna je mukwasaganye yo atana subscribinga. Subscribinga otekeko nako akade videos zino obirenga te ozefuna mubude. Tuli wamo ne haji nkola umulombi wedua goena lina hebizuwe vinja ulo. Mukubideko habirenga te obulamu abutereza nedua. Enamba ye weri au. Ate boba Enrique contractors bano bakugu mukola bio digester tanks omulembe bakola pavers bakola plumbing osobola kubiranga te obakubirako bajja kubiranga bakukolera bulungi nnyo omulimu gwonna ogwona biro bawadde ogukwatagana ku byokuzimba. Nze nkutandikidde ku saidi ezeno era nga nkutandise n'ebyabadde ku chachi ereza nga basabira omugenzi Humphrey Mayanja era ng'ono agenda kuziikibwa olunaku olwaleero e Kalangalo. Ye Dr. Jose Chameleon munnange yagambye nti mukulu waabwe akoze ekyamaanyi nnyo okubakuza kwossa n'okubabuulirira eye kwossa n'okubeera ng'ate abadde nga abawabula buli we babeera basobezza. Agamba nti mukulu we y'ensonga lwaki yava kusigala kubanga yamubuuliriranga era Chameleon yatuukanga ekiseera munnange kasigala ng'akweka kakweke nga wamulengera ng'ajja n'oluusi nga munnange akamira anti nga tayagala amulabe nti yazzeemu okubeera ng'ate akozesa sigala. Ate ye Palaso munnange yagambye kimu nti mukulu waabwe Humphrey Mayanja abalaze nti okola emikwano emirungi kye kisinga era bw'atyo n'agumya abakungubazi babeere bagumu okubanga bo abakoze ogwabwe ogw'okujjanjaba naye Mukama bw'atyo bw'asazeewo okubeera ng'ate atwala Humphrey Mayanja. Atengera kituufu kubanga Katonda yagaba ate era yajjawo. Ate ye maama omukyala Prose Mayanja ye munnange yagambye kimu nti abadde nga talabangako muntu ali mu bulumi obungi ennyo bwe butyo nga mutabani we obwabaddemu. Agamba nti omutabani abadde mulwadde ennyo ng'ali ku ndiri ng'oluusi afukamira ku buliri bwe n'asaba Mukama Katonda abeere ng'ate omutabani amuwonya naye munnange Katonda bw'atyo bwe yasazeewo okubeera ng'ate amutwala. Agamba nti obulamu bwe bwonna abadde nga talaba ku muntu munnange ng'ali mu bulumi we butyo. Ate ye taata naye munnange bw'atyo bwe yagambye ekintu kye kimu n'agamba nti Humphrey Mayanja abadde mu bulumi obuyitirivu ennyo ddala ennaku bbiri nga tannafa. Kwegamba yasooka n'abeera mu bulumi obungi ennyo naye munnange Mukama Katonda bw'atyo n'abeera ng'ate amujjulula mu bulamu bw'ensi eno. Jjukira omugenzi Humphrey Mayanja abadde mulwadde w'ekirwadde ekya kansa. Wabula ng'ate ye taata munnange yeebazizza abantu bonna ababeereddewo Humphrey Mayanja naddala mikwano gye kubanga ye taata agamba nti Humphrey we yasookera ddala okulwala okulongoosebwa kwe okwasookera ddala operation ye gye yabaasa okumukolako yabatwalako obukadde kumi beddu era nga mikwano gya Humphrey munnange be basasula ssente ezo. Kaakati taata yagamba nti emikwano gy'omugenzi kwegamba ba contributing 95% ku bills z'eddwaliro era nga yasiimye nnyonyo ddala era bw'atyo ne yeebaza mikwano gy'omugenzi okubeera ng'ate bamubeeredde w'omu kaseera akazibu. Wabula ng'ate wenkuzaako eruyi wano maama w'omugenzi Moze Radio munnange naye yabaddeyo ku chachi ereza mu kusabira omugenzi Humphrey Mayanja. Maama yoyo gw'olaba awojjukira
naye yafirwa omutabani bambi kitalonyo kitalo ddala obulanga te ku side wano kino kye kifaananyi ekikyasinze okukwasa abantu ennaku ku mutimbagano kuliko taata w'omugenzi Isma Olakisesi ne kubeerako maama Humphrey Mayanja kuliko maama w'omugenzi Mose Radio kwasane Haji Abdul Naduli naye kwali munnange ekifaananyi nga w'okirabawo naye nga bonna abanaku bavunyejjukira bonna munnange baafiirwa abaana baabwe ab'obulenzi naye nga Mukama emyoyo gy'abagenzi katusaba ate ajje omuze mirembe abasonyiwe na byonna ebyabasobako eyo nga nkujjaeyo munnange Dr. Sefuko TikToker Sefuko bino mwayasamira leero munnange yayasamidde ku famire etakwegamba ku famire etagenda munnange Sefuko yasuze mukomera ge mawulire getufuna entino Sefuko yasuze mukomera lwa kuvuma famire y'abamayanja era ngono bwe yagenda omukubeera nga te akubagiza abafiirwa we yatuukayo ajjukira ka video kali ke nabaleetera ke mabega eyo munnange baabagoba mulumbe nga babagamba tebageza ne basembeza obusimu bwabwe ba TikTokers kaakati munnange Sefuko we yadde eno ng'atandika kukolokota famire soko awulire ebimu ku bigambo byayogera mukwano wano naye nga bikanga muko video yino ate enkwongereyo ate ono yanyazi mbagatanye fese mulingange ebbali omutaka yasamirya mbe ba TikTokers mujjeewo amasimu njagisuula mutoyi ng'osuula yani gwe mutoyi gwe malaayi enkadde gwe linda mukufa kwo woliteera olugezigezi n'ekiraamo nti toyagalako ba TikTokers naye okufa tekwabadde kukwo oli just oba mukwano gwoba muganda wo tetwagala manya okufa si kukojjawo olugezigezi olukunya ani gwe yasamira gwe olowooza gwe asoose okufiirwa oba olowooza kwekwa okufiirwa kwe tusoose amasimu tugatwalira ddala gwe nekufiirwa kwaba pulezidenti toddangamu notwasamira ye who is you ani akumanyi gwe mazima laya masikini igwani gw'omanyira mbwe simu ogenda gisuula mu toyi toddangamu notwogerako fa okufa kibi naye ate sifa abatumye omuntu okufa abantu balina okutegeera amawulire tulina okubeera nga tuinforminga the world about what is happening okitegeera TikTok yabajjira eyo mujja kujeekuula kyova buli muyimbi kati kwali kati Chameleon akola ki ku TikTok palasa akola ki tebalinako zibulutiiki oba kontenti oyoagala tumujje mu nnyumayo alega ogufeesi oguvundu alinga gwe bamalidde mu feesi ajja awunyaawunya amazzi era omanyira abo bannammiira abo abanoonya emmere mukwano tuba tetwagala bumere bwammwe ekisooka temwafumbidde nabafiirwa beegulidde chips na chicken ayasaanirira kyogamba ba TikTokers beebassa omugenzi toddanga mutuwunyirako kamwako alega ebibeera ebyagwa andetako ekigere ky'ekisiraani nyinde mulinganga ekifundikwa ky'olubugu ajja mpunyirawunyira wanene ebikwawakwawa nga simu yani gy'osuula gwe omanya iPhone 15 Pro Max gwe kyekitegeeza naye nga wenkozaako ne ku side wano ye Rama halina kyagamba Sefuko wano katosooke tuwulize ne Rama wano katini nnyo ate enkwongereyo nga batovanga ku famire efiiriddwa last born n'efiirwa ne first born kabato kitegedde kyenkugamba era ni mukunoonya njala Sefuko wano munoonya oyina omubuulirira nga waali mukulu waabwe ali innocent kati Sefuko kye mugamba famire eyo gy'ozannyirako gireke Mayanja famire gireke nzibu munko bakafiirwa omwana waabwe AK-47 balina obulumi ku mitima abantu otegedde kye nkugamba ovanga ku famire efiirwa last born n'efiirwa ne first born kintu kiruma ejidiba mitawana nominene ba mwana wa wakati netafirwa mu wa wakati ne bafiru kubanga essanyu lyo muzadde kwe kulaba ku mwana wo mukuru nga mulamu je essanyu lye era essanyu lyo muzadde kwe kulaba ku mwana wo mutola stibboni era muzadde wagamba kabebi kange mukaleke era muzadde ayagala nnyo first born osinga abaana aba wakati kati ekyo kivangako kiralamu ovanga ku muzadde ofiirwa last born n'okufiirwa ne first born Sefuko omanyi kye weeyitira omanyi kye weeyitira manyi famire ye ebizibu by'erina
bizibu sibya sente nti Chameleon mwavu, bizibu sibya sente nti Wizo mwavu kuba ne wata imba mugaga, bizibu sibya sente nti Palaso mwavu chovola ba Palaso AK-47 ya yafa nefe ya tulekeru obulumi kumutima kabata mbuza ya imba atia ya imba atia ya imba buati nga eke wakaba Palaso nakaba nga eke wakaba Palaso nakaba nga kamili obo munyiziza woyogera kuwizo kamili obo munyiziza ovumo muganda waba Chameleon simbi zali zabula twali tugabana Palaso wakaba kamili kamili obo munyiziza owulira omwana oyo AK-47 yatulekera obubaka yalekera baganda babwe obubaka sefu kodotya ku muganda waba Chameleon novuma obanyiche weyitira omanyiche weyitira olaba omuntu yayina laveyo yonna yonna eri baganda be nga ekewakaba Palaso nakaba nga ekewakaba Palaso nakaba nga kamili obo munyiziza woyogera kuwizo kamili obo munyiziza ovumo muganda waba Chameleon omanyiche wetantala nga nomugenzi yafa ayagala baganda be wadde bali n'entalo gwani avayo okubavuma Eyonga tuvuddeyo wenkoza keluyi wano ejeria UPDF livuddeyo nelitegeza ange motoka yayo eya funeral service wekoze akabenje ku lugudo lw'Entebbe era nga bagamba nti motoka eno yalemeredde omugoba wayo weto netomera emotoka endala nnya engobozibu obwavudde ku motoka yaabwe okugaana okusiba naye tewali muntu yenna yakoseddwa era nga ejeria UPDF lino munange bavuddeyo bwe batyo nebetonda horembere eno eguddewo ate ye mwana muwala Judithi Awori ingona temera mujobukulu habiri mu etano era ngono yabadde ngabera kajansi lubowa inga muwala wa Moses Awori yono munange eyatemuddwa abazigu kumacha inga agenda okubera ngate akola yoyo mwana obuwala waneno nga ali ku mulimu gye munnange gy'abadde nga akwasaganya songa ate wali mu kafaananyi munnange abatemu bamutemudde bwe batyo ne bamuleka ingali bwatyo kitalo nnyo bambi osaasira famire olwaloosi eyo gye batuuseeko naye nga yo poliisi yategeezezza dda nti eri mu kunoonyereza abatemu abakoze ettemu lino naye nga wenkuzaako ku side wano ye omukulu Abedi Bwanika agamba nti abanopo baagala kumutta soko olira Abedi Bwanika wano mukwano ate nze kamba sibulira wano tusinkane mu video enabirezeeko bye bye Banani ne mayumba, amasomero, nabadukanya apartments ezenjawulo. Okoyo okulagana ne septic tanks ezetaga okuddabirizibwa buli kaseera. Atenga zitwala ekifo kinene. Tukufunidde ekyokuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors. Nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe. Anti, etwala akaseera katono gikola. Egende wafunda na wagazi. Mu ntobazi ne ku lukalu. Eyokozesa akasente katono ogeraganya ne septic tanks endala. Atenga mwana to, size zine ezijjula. Eno yesengejja yoka. Nga nawa ya gala plumbing w'omulembe okukola pavers wo kuzisiba tweyune kati okumanya ebisinga wo tukubireko 0704-929-0 yefeba Enric Contractors nina balabye mu mawulire social media nga musasira nti akabinja kanupo nakalabye nga kogera balina kajjano bakayita Kampala jjano Jono. Eyo handa liku Twitter? Leka nupu kaka abantu bamu ku headquarters za nupu. Beba nanyiniko. Nalabe bako ze gulire. Tenabade mu kuzika. Nalabe bako tutengo linya tolinya. Bo batu tesiri nya. Nebamala nebante kamu dwalido lya nupu. Nalabe nalabe bata de kaswege. Ngo walabye. Kakati Wotegera ati abantu amanyi gabawedde nga bazze mu bitaliyo sirina we nabadde ne bangu actually nagende Masaka ku Saturday nagende nevuga ne mmotoka ndi mbomu that's how safe I am ne mmotoka ndi mbomu ku kyalo ne ntambula mu kibuga ne ntambula
Wafiti wali yobuzi. Okay, bye bye. Era njagala kubalabula abazi okubanga bibagala okutegeka okukola. Tuba wochinga bulungi manyiti bampuliriza kati tuba wochinga n'olwaleero mbalabyeko emmotoka zammwe bbiri ezibadde zigoberera mukyala wange ne mbadde tuba wochinga kakati mulimu okudda ku kitebe kyammwe awo ne bwe mbutuula mu bubondo bwammwe ekitebe kyo because I remember one nga mulowooza nti muli b'amaanyi. Aha, tuba wachinga. Abale. Tocha kufiru wakadi ya chibina. Agani politics wakadi. Aba nunda na kugamba bali masa. Abale jio. Aba nunda kanchinyuezi. Yes. Kuwanga wabampulisa. Aba nunda. Aba ndeta mparlament. Bali chimanya kawale bali masa kasite. Oba buwani kanina kadi. Oba sinina kadi. Waba agalo kulonda anzi. Daba jia kunonda. Mkweanza. Dr. Abedi ya kubulili. Ntibibawa kadi, si ya tanu musamu. Bali bisatu mwasatu.